Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero njagala tutunuulire akawulira ako, tutunuulire eddagala eryo eriyitibwa akawulira ku nsonga y'okukateeka mu kyogero ky'abaana abato. Kagenda mu kyogero ky'omwana omulenzi wamu ne mu kyogero ky'omwana omuwala. Akawulira kano lwaki keetaagisa okukateeka mu kyogero ky'abaana abo abawere? Olw'ensonga nti akawulira kano kalungi nnyo nnyo. Buli w'okateeka mu kyogero ky'abaana abo abato abawere, kabeera kayamba omwana oyo okubeera ng'ajja kuwulira, okubeera ng'ajja kuwulira abantu abakulu, ajja kuwulira omwami we, ajja kuwulira mukyala we. N'olwekyo eddagala eryo lye bayita akawulira kkulu nnyo okuliteeka mu kyogero ky'abaana abawere. Mubeere nga mukanoonya, ddagala nnyo nnyo. Mukimanyi bulungi nti abaana tebawulira bazadde baabwe, tebawulira bantu bakulu, tebabawa kitiibwa, olw'ensonga nti abaana abo mu byogero byabwe mubeera temwateekamu ddagala eryo. Buli w'ofuna bebi, bw'oba ogenda mmukolera ekyogero, ekyogero ekyo muteekemu eddagala eryo eriyitibwa akawulira. Ly'eddagala eritasaanye kubula mu kyogero olw'ensonga nti lya mugaso nnyo nga bwe mbagambye. Bw'obeera otadde omwana oyo mu kyogero, akawulira kano osobola okubeera ng'okwogerako kye bayita okulaamiriza. Osobola okugamba nti mwana wange njagala obeere ng'ompulira, njagala obeere ng'owulira bazadde bo, njagala obeere ng'owulira abantu abakulu, njagala obeere ng'owulira omwami wo, njagala obeere ng'owulira mukyala wo. Oba osobola okugamba nti mwana wange njagala obeere ng'ompuliriza, njagala obeere ng'owuliriza abantu abakulu, njagala obeere ng'owuliriza omwami wo, njagala obeere ng'owuliriza mukyala wo. N'olwekyo bw'oba onaaza omwana oyo ekyogero ng'otaddemu akawulira ako, beera ng'oyogera bw'otyo. Omwana oyo gw'obeera onaaziza eddagala erimu akawulira ajja kukula bulungi nnyo nga tatenguwa bantu. Omwana omuyita omulundi gumu n'awulira. Muteeke akawulira ako mu kyogero, kijja kubeera ddala kirungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.